Alani mbozi ki joyina olunaku olwaleero? Amawulire genna tegawooma. Abambi Baby Deo yafudde. Kitalo nnyo. Baby Deo, rest in peace muganda wange. Kansubire obulamu butambula ddala nga bwe yabubala. Simanyi bwe kivudde. But Baby Deo, rest in peace. Yafudde olunaku lwabadde lwaggulo mu accident. And of course, omanyire Baby Deo emabegako ku TikTok yalinako olutalo ne Rama. Rama Lusenia? Olugalo bamuyita Rama. Okay. TikTok naye ali awo. Kati nga bayomba kati nalabye Baby Deo ejjo ng'avudde mu bulamu bw'ensi. Ne ngamba naye ebintu by'ensi bitumalizaamu bwereere. Kyova laba nze banaye mbabuulire obulamu mbulaba bulabi n'ennyumirwako ebyennyumiddwa ebyange. Kubanga obulamu bw'ensi eno butumalizaamu bwereere. But Baby Deo omuyimbi yayimba akayimba kawanga. Oluyimba olwo I believe many schools abakola MDD mulukolerako nnyo emizannyo. But Baby Deo, rest in peace. Bingi nnyo ebyogeddwa, bano oli ayogera biri, abaana simanyi, abakyala simanyi, ebyobugagga simanyi biki. Ezo enkaana zonna tetuli zimalawo mu nsi muno. Naye Baby Deo, rest in eternal peace. Etano. Choka student. Wadde ogenda gamba intano. Wadde omanyi ngambye etano. Bigambo byo. Bani ndabulizo kyoyogera. Ngambye etano.